tomalaga wasa, tomalaga fumbiwa. Omulabirizi wa Adventist mu Central Uganda abadde ayogerako eri abafumbo abakunganidde ebbanda kyandaza mu ggombolola y'e Kisunga mu disitulikiti y'e Mukono, abasabye okukomya okukozesa eddogo ng'engeri y'okunyweza obufumbo bwabwe. Kajo bagamba nti wadde abafumbo abamu basazeewo okukozesa ebintu eby'enjawulo okunyweza amaka gaabwe, tebisobola kubayamba okuggyako ng'obufumbo bwabwe babukwasizza Katonda. Kuteeka abasajja mu kyupa byonna tebikoze. Nzira mpira tebikise ki? Gwe gwe mulembo gukyasinza okuloga nga gukozesa buli sisitimu y'okulaga amaka. Gwe mulembo gukyasinza okuwemula gunyweza amaka. Naye ogenda okwetegeza nga bonna bawemula, si bonna naye majority, obabuuza amaka gaabwe gye gali nga tegaliiwo, naye nga bakugu mu kuwemula n'okutendekebwa okuwemula. Omulabirizi annyonnyola nti okuviira ddala nga Katonda atonda ensi eno, yatonda omusajja ng'alina okubeera n'omukazi, nga kino kye kiraga nti obufumbo bwonna bulina okubeera wansi wa Katonda. Nti amaka okulama geetaaga Mukama Katonda. Aleluya, amiina. Essente zokka tezigalamya okutisatisa tekugalamya obuyivu tebugalamya. Kyovola abantu batesisa obedi yatesisesheni nga tetunaba kutandika, tutandika ne Alpha then Omega, tandika na Katonda, amaka gasandike ne Katonda. Era wano wasabidde abatannaba kufumbirwa obutamala gawasana kufumbirwa kuba bayinza okukomekkereza nga tebalina ssanyu mu bufumbo bwabwe. Katonda n'agamba naye olw'okuba si kirungi kamufunire omukazi, naye ekigambo ekiddako nakyo kinewunyisa, amusaanira. In a sinless world tomala gawasa, tomala gafumbirwa. Leero inakuwasa kusaalira naawe mwana muwala, tomala kagenda kubanga olabye omusajja, naawe tomala kagenda kubanga olabye omukazi, kakasa nti akola ki? Nti akusaalira. Nze n'okusaalira kwensinga okwesibako kuli kumu. Omuntu atakuyambe kufuna ssanyu ku nsi naye okusinga ennyo atakutuuse mu ggulu, oyo akusaze. Yese Kibobo Eriya Boogere Lubanga Mulembya agamba ekisinga okukwasa ensonyi ennaku zino kwe kutuuka mu maka ng'abaana abagalimu baakuzibwa bubi. Ensi n'esesetuse nnyo kubanga abazadde tebakyatwala buvunaanyizibwa bwabwe. Abaana bambala bubi, tulikyogerako ebimu ku bireese mukenenya okusaasaana bazadde ku butagamba baana baabwe nti mwambala bubi. Tera okukyalako mu maka agamu nga ngudde bukwe n'osanga abaana abawala nga bawaata basutamye. N'ogamba ono ati bw'anaaba afumbiddwa agenda kufaanana atya? Nsaba ku mikolo nga gino nga tujaguza tuddeyo. Lwaki tujaguza ku mikolo nga gino? Tuteekwa okuwa obujulizi nti omwana ono yateekebwateekebwa kuva buto. Akubyeko beegana Mukama akigubalire.